Elishama oyo mwana eyafudde, ndaba emboozi eyo egezze ey'omwana eyattibwa mu masomero ga Janet Museveni. Omwana oyo Elishama abasajja bamutuga n'omutuga nga amaze okukubibwa bo bennyini ne bamunyoola ensingo ne poliisi y'emikono DPC w'emikono, you know everything. Era Muyingo wava ku ssomero ne mugende wa DPC ne mukomyawo omwana ne mumuteeka mu ne musiba bakayita batya akatimba k'ensiri ne muteeka mu mwango waggulu. Eyo dormitory gye babalaga nkadde era abagisulamu ba senior 1. Era amannya ng'ayina Elishama omwana oyo bamunyoola nga oli amaze omukuba bo bamwenyoolera ensingo balage nti yatugiddwa era ne bakwata n'obutambi. Obutambi obwo nga yakafa kubanga mwavuga ne mugenda ensuube omulambo ne musooka ne mugutwala ensuube musima mulina maiti endala gye munona. Era aba family maama bwe yabakubira nti kale omwana wange temumuggyaawo nsange nzije ndabe we yettidde, ekyo nga temwakikola. Omwana right now bali basasudde abantu bangi batuuse n'otwala ba bloggers babalage n'obutambi ne babufulumya ng'omwana mbw ali waggulu. Ebyo byonna bya bulimba. Omulambo baaguzaayo nga balaba kibalidde ne omusajja erinnya ndiina obutambi buli kuno ku ssimu yange lwakuba olwayisazze kwogera kweyo emboozi. Omusajja n'akwata maiti y'omwana n'amukyusa ensingo n'amukyusa ne bamusitula ne bamutwalira mu ambulance ne bagenda ku dormitory ng'abaana bali mu kiraasi ne bakwata akatimba ne bakasiba waggulu. Kati abaana be bali mu kugamba mbu abaana b'essomero boogera kino, abaana babanyumiza kuba mu kiraasi gye baali aha omwana okwetuga banne nga weebali tebaali mugambye teweetuga. Era waliwo abavubuka sima abashaloomu babawadde ssente n'obwo basobola okumutta era ne bakola bwe kityo. Masomero ki ge mutwalamu abaana bammwe? Omwana eyatta Elishama yamukuba kikonde, mwana wa munene mu State House. Ne balaba nga kigenda balya ne bateekawo incident eyo kubanga temumanyi history. Oyo John Kristo Muyingo Ekereziya Katolika yali emuwadde omulimu Uganda Matters Namugongo nga ye ed teacher Uganda Matters Namugongo. Yoweri Museveni ng'ali ne Janet Museveni ne bagamba tukubye tute essomero ly'e Namugongo eryo nga Namugongo erina abaana. Uganda Matters nga ly'essomero erisinga okukola. Muyingo yali akyali Namugongo yennyini. Abasajja ne bamuyitamu ne bamugamba ssebo sigale Namugongo wano wennyini, laga ensi nti otandise amasomero go Seta Schools. Muyingo nga ed teacher abazadde bwe baleeta abaana abalikomendinga omwana ono nno obubonero bwo si bulungi, kale 6 7 ne tumuteeka eri kubanga senta ebibasomesa wano abasomesa be bamu nga bagenda seta ne bazimba seta. Era Muyingo Ekereziya by then Archbishop yali Cyprian Kadino Wamala yali aka anaatera owummula. Kadino Wamala nga Cyprian ajja Ne batuula. Ne bagamba nedda Muyingo. Otulaba waliwo ekitagatta. Ne bamujja ku bwediti bwe Namugongo. Nadda mu ziseeta. Bwe yadda mu seeta n'ayogera ne Museveni n'amugamba yingira politics. N'agende bamunaanika n'amuwa obwa minisita. Koza akyali mu ministry ya Janet Museveni. Ye minisita w'ebyenjigiriza. Nabyo baabiwamba. Kati Muyingo n'atandika okuddukanya ziseeta schools eza Janet Museveni. Eno baali baagala okkuba eri Ekereziya. Era Ssaabasumba Cyprian Kizito Lwanga n'alonda Father Kasasa yakyali head teacher okulaba nti essomero ly'Ekereziya lisigala liyimiridde. Kati baayagala okusuula ga Buddo, ne baagala okusuula amasomero ga Nansangwa. Waliwo essomero lyaffe lino St Joseph Nagalama, aga amasomero ne banoonya tukoze tutya. Ne bagamba katulina pushinga seeta St Mary's Kitende nti first grade seeta yesinze biki biki, nammwe ne mubeere ne excited na first grades. Naye omwana afuna first grade naye ng'ewaka alinga zonto. Wabula buli lwadde waka kyamanyi mami mami adda ku games wa senior 4 ali ku games nogamba yi osasula 2 million omwana abeera ku games eri babalaga zi firimu naye tewali budde nti oba teacher ajja kuyita omwana amugambe enjala tozisaze, lwaki tewagolodde, lwaki tosenya. Ng'omwana gw'omuzadde oteekayo essira oba gw'omanyi bulungi twafuna ssente twamala. Y'ensonga lwaki Bassegirinya bafuuka ba MP nga tebasomera Namagunga. Y'ensonga lwaki Bassegirinya bafuuka ba MP nga tebasomera mwaga amasomero gammwe. Because n'omwana wo gw'olooza ba Janet Museveni bo tebaagala bwa MP, tebagenze ne beesimbawo. Baani? Lwaki olowooza bo basomesa babeere ba leaders? Ni lwaki abaana batera okuva mu masomero amalungi naddala ago ag'aba Museveni ennaku zino tobasanga mu bifo by'amaanyi? Era ojja mulaba Pini akoze malaasi, ojja musanga yabeera awo. Omwana banna omwana yasomera omwana nali kwa abazadde balina mentality ey'ekisiru ennaku zino. Aga gaseeta ye basomera abaana b'abagundi. Mutwale abaana mu masomero g'Obukatuliki, mutwale abaana mu masomero g'Obusiraamu, ne bw'aba musiraamu mutwale Trinity College Nabbingo, mutwale St Joseph Nagalama, Uganda Matters Namugongo, St Henry's College Kitovu, waliwo essomero abasisita b'e Bwanda St Teresa. Omwana wo totunuulira first grade ssomero gye likoze. Mu omwana mukyunyeemu omugambe ne omwana wange avudde wa, kyavudde Kabojja mu ba brother. Togenda na bino bisomero bibata St Lawrence Schools. Abaana babaliyo babayigiriza bisiyaga nga kisasule ne bateekamu ebisiyaga baali babitutte mu ssomero ly'Obukatuliki Kisubi, nga brother bamuwadde akasente gw'omanyi okulwana okwali eyo. Abazadde mulowooze ku baana bammwe. Omwana omututte seeta, statement mulaba ze bafulumya tezikwatagana ku kufa kw'omwana. Seeta lyani? Mulya Muyingo, oyizi Muyingo. Bali abasajja balina pulojekiti zaabwe. Otufuga Museveni tayagala busente bw'esseeta. Gundi weeri nti abaana ba MP gundi, abaana b'owekitiibwa gundi basomera seeta. Babeera nabo. Ne bagamba taata we yatubonyaabonya nnyo. Bano Abaganda batubonyaabonyesa nnyo. Omwana bamuleka eri, omwana amala yenna ali awo, yo first grade bagimuwa, n'osanyuka. Bakadde bange, ebigambo byange biba bitono, naye tegeera, naddala ku baana bammwe. Abaana b'abakungu bangi obatunuulira nogamba, yi ono omwana w'ekitiibwa. Era ggwe omuzadde, abaana bo obawabudde ki nga bazze ewaka? Uganda we tulaga tegenda bbeera nnyangu. Oyinza okuba oyitamu buli ku makya, nkolerera baana bange, naye nga gw'okolerera yagenda obbitunda. Lwaki? Gye yasomera tebaamubuulira. Okwata otya obulamu? Obutambuza otya? Ekyo mukirowoozeeko. Ate tulabe nga Sister Rose Michael, oli otya Sister Rose? Nkwagala nnyo Sister Rose Michael, munaddiini waffe. Ye Sister Rose Michael, kozi wasomera mu masomero ki? Kubanga amasomero ga kereziya, Nsuube nalyo essomero ddungi, mutwaleyo abaana bammwe. Waliwo amasomero amalungi. Waliwo ennaku ezo ku Sande nali ku St Josephs Nagalama, nensanyuka nnyo nga ndaba abantu batwalayo abaana baabwe, ng'olaba enoga waawo bwa Bannayuganda ekyo bakitegedde. Naye mubamuka nnyo Seeta, waliwo amasomero sima Seeta, St Lawrence, sima Green Campus, biki ebyo. Kati waliwo system gye bali mu babulizaamu international schools. Naawe nopima mwana wange asomera mu international school, naye bamusomesa ki mu international school? Horizon Campus, wali ku Horizon Campus, ojja kukungula Horizon Campus, ojja giwulira bwekutawaanya, owulire Horizon Campus. Hey. Musaaga n'okusaagamu abaana mubateeke. Kati waliwo abato sima Kampala Kindergarten, omwana nga asasula 3.5 miliyoni, ali mu Kampala, ali mu kekeke, ali mu biki. Muve mu kukyamuukirira omwana mu buto. Wano kye bamutraininga omwana, ogenda olaba omwana mukambwe nnyo, omwana adda eri. Kati waliwo yankubidde nagamba, Katongole, omwana nga abasomesa bankubira buli wadde ebbali, yeefumita ng'anyiize ne yeefumita. Mulowooleze abaana bammwe. Bw'otaba budde mwana wo, noonya ntwala mu ssomero ki? Abaana mubatwaleko mu seminaariyo, yadde nga tagenda fuuka father, ne bamugobera mu senior 2, afune that foundation. Amasomero g'abasisita, ago g'abasisita, St Maria Goretti Katende. Kati waliwo amasomero kale ag'ebbeeyi bbeeyimu, naye nga gali standard, galina standard. Kati Kabojja is a good school, Savio, weefiiriza ogambe kamutwaleyo, tokyamuukirira nalinnya. Banange, St Marys Kitende, eyo pulojekiti ya Museveni. Omwana ajja kuba mu sports, asamba omupiira ku makya, kawungeezi afune first grade. Ha, mwana wange yafunye first grade, naye after university, atuuka ku university ebintu tabitegeera, atunula butunuza ati nuka omwana yafuna first grade, omwana gwempeeredde n'afundikira nga n'obwamakanika tabusobola. Give time to your children. Ddamu ewaka omugezese, azze mu holiday, omugambe, "Justin." "Yes, dad." "Omanyi okuwaata?" "Justin, babasomesa eddiini?" Waliwo amasomero agamu eddiini nakyo kintu kikulu. Omwana we oyo bw'akula ng'amanye eddiini. Tojja kubonaabona na bya bufumbo. Omwana asula mu bbaala, banaye omwana nkoze eti. Nze olwo omukwano gwange ali mu Amerika yankubira nagamba, "Katongole, omwana yayayuka, omwana ayita mu buyisi, akola ki?" Waliwo amasomero nga gaba n'obudanke.